Banangi, mukama wanga na terotu kawano. Kanyangu wente geketegeke kowano. Ateba na entuseleti. Bananga ateka atuka. Olia mafuta agamuliko banangi. Kugambie boteka kanyanyo. Oyinzo kulaba nga kugobi. Eba nani. Msaji alina mafuta yenayo geza mani. No kumutia mutia. Bana. Musumba kulika yo. Mfudeyo. Bana etisa nso kulaba musumba. Nango kusango liotia. Ndi bulungi musumba. Bigenda kutia bwanu ino. Wanji. Bigenda bitia. Bigenda bulungi musumba. Hey. Esebo. Mukama yebazwe sebo. Amina. Osibi otia no sebo. Ndi bulungi oliotia. Bana ekulika yo je wavude. Mfudeyo. Banangi. Chichi, waliwe, chivocho na chichi gina mba. Ate wali nyo na ye kande te kuchi okunywa. Musumba nsa niso kulabu. Kale nyo. Kaka na akatewe. Yesu ye wazwe. Amina mama. Oli bulungi. Ndi bulungi musumba. Mukama anga mulungi. Munange mukama atukoze bulungi. Awewe chitiwa musumba wange. Nga nsa niso kulabu. Nange nsa niso kulabu. Rade musumba. Bana yukulika yuma wanga. Navudeyo mwana wagi. Amina chitiwa cha mukama. Enyo nje ya nkozi. Ye bali kukula mukama. Inyonyi yampisiza sibunji na iyo musu cyabadde kirungi cyabadde kirungi mukama kubanga amafuta gabadde banjinga nange ngawulira gatambudde ne ngawulira ningeraba mu kibiina abantu bonna bonna nindabanga banyikidde mafuta ngamba ate mukama banaya nyimusiza mukama yibali mu video jabula ba agulumizibwe Yesu mu video jabula ba amina amina musumba bale kuwereza rwa kubanga ate iyo musu Well, secretary. Secretary. Chichi. Omanze mfude bulaya ebintu byonna byonna. Wanji musumba. Ebintu nalabye ebipya ebintu byakyuse. Abantu beri bakolera ku budde. Eh? Kajira wano sinafuna kya kunywa. Musumba mbadde ndeeta. Omanye eri tebadina ina mani yogurt. Zimbadde ndudde okunywa ku ina mani yogurt. Atoya yes, mana budde. Ani yaganti nya strawberry nyuno. Don't tell it them. Musumba nsaba kunsonyi wasebo. Tewachi ali giras. Giras kandete musumba. Keka no mukwana. Acha uma bana bacha kulira ddala bulungi. Kakati olaba. Yene songeza nyeziza. Ebyo byonanga bikyali awo. Ate musumba nsonga ki? Nabadde nakadda ne bampita mu lukiiko lw'abaso. Iyo musumba nalutegeddeko ddwo. Neŋŋamba ate bano abadde abatategedde nti nva eri mu mafuta ga waggulu nnyo gannyonyi. Oba basumba ba Uganda baabaaki? Naye omanyi bye bampitidde. Nedda musumba. Ensonga zino ezaapolo gwe nagoba. Ono webiwuma. Kubanga nze namugoba mu kyakye nga agenda anoonyeeko kyakye ewalala. Abavubuka b'ebyuma abo oba babeera mu kiwuka ki mutwe. Balabira ddala bagenyi nga bazze. Ne batandika okugalangatanya emizindaalo. Kati nze bwe nasalawo mwe nti nga nze akulira ekisumba ekisibo kino ne mugoba. Nedda. Kati bantuuza mbu neenenye. Kati nga neenenya ku ddiiru ki. Be basumba neno kanisa gye nsumba. Nedda musumba. Nze nteesa bwe. Saagalira ddala nze kummanyiira. Abasumba ba Uganda baayiza akamanyiiro ka waggulu nnyo. Oli ajja eri akamanyiiro ke n'akaleeta eno mu kisibo gy'osumba. Saagalira ddala nze ako kamanyiiro. Musumba nteesa bwe nti. Nti buli muntu yenna kimwetaagisa okwetowaza mu maaso ga Mukama. K'obe ng'oli mukulu oba oli mukulembeze. Kitwetaagisa okwetowaza omuvubuka. Manya kino nze amafuta g'empulira tegali. Gavudde ku eyo leevu ey'okwenenya. Okiwulira? Kakati olwo neenenye nga nkaaba otwo otuzigaziga ono ebyo nabikolanga luli nga musumba ngambikka kakyaliwo oli musumba ssenfuma kati ke yamala okugenda nze tebakyayinza kummanyira bwe batyo nga ni yeenenya naawe atali nsonga omwana nze namuwa omulimu akuba ebyuma bulungi nga nzirawo okwenenya ku lw'ensonga eyo nze sikyenenya naawe eka ate nze kati olina okukimanya luli omusumba oyo ng'akyambikkako yiri asibidde nnyo mu busibe buli kaseera weetowaze ate okukakana
ngomusuma ngakusibira nnyo mu busibe obera ngali mu busibe songa ate Kristo yatufuula baddembe kati kirungi yavaate yeyali ambikako kati nze nafunye omusumba wange era nvuddeyo njogedde naye Benihin ye taata wange ow'omwoyo ye taata wange ow'omwoyo musumba kitugwanira ffenna okukakkana anti nsazeewo nekkakkanye wansi w'omusumba Benihin oyo yajja okunsobola aba wano tebantegeera kati ate ekirala ekyanyiizize ennyo nja kikubulidda sekuritale wangi musumba simanyi ebintu byengeri gyobikolamu ennaku zino musumba program kize nina program musumba program zo weziri musumba waliwo wano program eyogendo ezengebe omwezi guno zengebe nakoyera ddala zengebe wano musumba bwe yali ng'akyaliwo yambikako ng'ansibidde mu busibe lumu yampita yankubira simu yanguako nkwetaaga tugenda zengebe ne nzikiriza lwakubanga yaliko ekintu nga tolina weoganira naye nagenda otuuka eyo ezengebe ebinnya bweyakubanze oluguudo lwonna lujjudde ebinnya bali bavubi eyo siddayo bamala kukola nguudo nzeyo siddayo bamale kukola ku nguudo yogerayo obuweereza obulala musumba waliwo ne puloguraamu endala ya kidala kidala nayo mwezi guno nga nnaku z'omwezi kidera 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 amafuta gange agenda kidera eyo puloguraamu ojja gikwasaganya neyanza nsombola omukisa ogwo neyanza opportunity eyo mukama akuwa omukisa ngenda bugo basobola waliwo puloguraamu endala musumba waliwo ne bududa bakutaddeko ng'omuweereza omukulu musumba bagenda kugulawo kkanisa babadde beetaaga obeerewo olaba abantu obutetowaza na butawulira gavumenti mirundi ameka gavumenti gyagambye nti no abantu b'ebududa baveeyo ettaka ligenda kuyika kati ate abasumba bawana euganda ze bansobera tebeetowaza n'akamu kukuku tebagondera ddala mateeka ate mbu bagenda kugulawo kkanisa abantu babagamba kuvaayo ate bo bagenda kugulawo kanisa ekyo sijja kgenda basinabusi bagala banoonya bulwadde bwa kunzita bantwala ebududa ettaka linjiikire sikyagenda bududa nze sigenda bududa yogerayo ku puloguraamu oba sikuweddeko mbulira kubanga waliwo mikwano gyange kembadde ebweru bantwala ku pooko ndudde okulya ku pooko musumba oba nze ŋŋende nayo ŋŋendeyoeyo ebududa sisobola kukkiriza kugendayo kati ekanisa mubeere bakkakkamu ekimala muwulirize gavumenti ekanisa onoosumba ki ng'abantu bonna bafudde tojja kgenda eyo togenda musumba waliwo ne germany conferencegerman aba abazungu beetagira ddala katonda mbadde amerika wali eri tebamanyi kusaba era nvuddeyo nzabakolezeza naye okusaba kwabagwako dda tebamanyi kusaba okiwulira eyo germany ŋŋenda eyo ginywezi eyo banneetaaga eyo eyo banneetaaga bino ebiro byamafuta g'ebweru kati waliwo ne wano australia australia nayo bakwetaaga wiiki eno naye nze nabadde mbagambye engeri gy'oli bizo oyinza okuba nga wakooye ojja kunfunamu obuzibu sekuritale ojja kunfunamu obuzibu kati mirundi emeka nga ompandiikira puloguraamu wansi ate nga ngunsalirawo newa gyenyinza okulaga ne gyesinza kulaga musumba nsaba atakimanyi nti buli lwe tuweereza mukama tuzza butto atujja bujja n'amaanyi gadda bujja nga nkooye nkooye oki mulimu gwa mukama eyo australia ŋŋenda sinza nabutagenda waliwo ekirala kyonna kyogamba eyonja kgenda bagambe bakubire mangu nyo esimu bagambe nzibaweereza etiketi nzija musumba waliwo mpozi n'omukyala omukyala yazze ng'ayimba linnya lyo ng'ayagala bambi omusabire omukyala yabadde agudde eddalu naye ng'ayagala omusabire ng'ate toliiwo olimungi ebyo musumba wange oli eyafa ye yali abisobola nga ddaawo nankansolinga n'abalalu nze ebyo sibisobola naawe mbangudde eddalu ate nange omulalu era abaawulira lulimi lwabalalu ate nze ntandika okubeera nga
oyo si oyo mutwale mukanisa za deliverance chovola bakwa oyino kutegera ene kanisa si ya deliverance ene kanisa omulamwa gwayo gwa prosperity iye musumba kula kulanya tola bono kati we yasabye omuchala yamusabide abuge mafuta getuina nafu kempi esew ate gwe sagala oyingire mu moyo gwa Absalomu gwe nedda musumba sisobola sisobola musumba mbiulide na mungambo tino wasabide omuchala nafu kempi obade tunangamba Msomba bacha kuyisiza obinsaba kunsonyiwa. Ata se chocho kamba denni nesonga edalaje nagambi. Nabadeje yo mu America nga nkula bago weleza ku kituti. Naleka wa neno ba visiting preachers abayino kuweleza machine ekisibo. Bwemba siri wa bagenyi be bayino kujja ne babelanga ba preaching amu mwe siri. Kati gwo buyinza wabuje wanga tonkubide na simu. Okula wabula biku online nga gogoli kwa gogoleza senyabu. Msumba kanku nyonyole. Oye kwa kumpamba. Ine da msumba si sobola. Sobola kuwa mba chisivo chuo. Omuntu kwa watu wa msumba ukubuli le chisivo. Abade tajau. Kupale wa mugamba tajanga. Nange ni nyimili la mugabu yoli. Nengamba kageri kiwa katari uka nyimili le. Ne nyimili la. Nisawa kumsa siroba chaku isabu. Mkusonyi na hitu tochitanga mu. Okuweleza nga sikuwa deru kusa. Zine hiti wa mchine chisibu. Nino kusala wani ya imirida na ni hata imirida. Anti msumba ya tuwa excuse wa msindika na gama anti mruwadi. Anti chovula wanze sinako yukuruwa gana naba sumba wa ini Uganda. Katumicha ine mchilache mne taza. Neda msumba vye. Kwa anuja angejinezi. Tugenda kulia mkuchimiri. Tujia kuda mtu pagani. Ani yangu watili gwe. Chichi. Netira Bible zangu Yesu. Wow. Where are you? Zija. Siku tegera oringa tamanyi mafuta getulim. Level. MP. Yefaba naba MP. Mwategede? Natsoni watuli mafuta. Naina kumayobaze nadamu nokulinya. Toina kubuza bakwetolode kuba tuli mafuta mapya. Sagala kumanya. Enkola mpya. Mami ekintu yakikutemu fe tuliko abooluganda. Buli omu kukyalo kuno twagala obategeeza nti fe banda ba MP gwe basabidde. Era kati tuli mu kintu kirala ennyumba eno yeetaagamu biki olowooza. Binene byokutula. Saina salako. Twetaga esi ndoza mami abere stede kubanga ebintu twetaga biwerawera ko please. MP. Oh mami. Gishinga muri basanyufu bulana. Mami. Mami to deto ina jolaga. Twagala ku list ya fe ebintu twetaga. Bana bange muchimanyi bulungi omulimu gwe nakafuna. Banetaga. Mami engeri joli kubwankati kubulire bye twetaga. Binombi koye iPad Wi-Fi flat screen mami tuchusade kunyambala mami MP bino vi wisuso obuwanvu nabyo tubire oh nibina era level abuzem mami tale bintu kakati bana bana wanzo mutule ko wansimba bulire kakati ngera abiri mu biri nya waliwe ebigambo ebyo bwetowaze obugagga ekitiibwa Obugagga ekitiibwa otubifunanga byonna ebintu ebyo biberenga wansi wa kirere mami eyo point kati tuli ate ne musumba waffe nga tannaba kuva mu nsi eno yatubuuliranga ebigambo by'obwetowaze baana bange enjagala mbeera abeetowaze mami eno famire yebereke ya .com oh ekyogedde obwetowaze bwetubeera abeetowaze buli kimu tusobola okukifuna mami obadde ogambye nti bubeere wansi wa bigere byaffe kati tubulinyeko Mochachi tubirabyeyo kati ne waka mami bana bana obwetowaze naye kati kangende kubanga obudde bungenze ko mami bye gende wali abantu banji bye mami ne mubere bulungi bana ye mami tuka bulungi bye mami bye mami bye I love you wow Sandra mami ina Sandra tu ina stress za feita mbwangu nawe Mamela chimundu chatadde wochestategera bire waswabigeje mami ayo nonyembera tonaleta ka juice chichicholiko ofumbi echi
sikibitegeera owo mfumbi mbadde ndi mufumbiro mbateekerateekera nfumbi amatooke n'ennyama ebyo bisige mba neighbor kwegamba ffe wano ebintu byakyuse tuli baana ba MP okitegedde bambi genda ononye ku pizza sausage ebintu ng'ebyo KFC biriwo kutuweereza tuli baana ba MP bambiyita mbwangu leetako okunywa yita mbwangu ntuuse twanoonya obwedda mukama okimanyi musumba yali atuyigiriza ku bwetowaze kati n'otunuulire nga n'oyo yayiga nti obwetowaze sidda mutambula naawe omusajja yatuyigiriza wano obwetowaze nayonka buyonke nze ndi mwetowaze neetya naye mbubaategese olukungaana simanyi humility conference humility week anti sibitegeera naye mukwano gwange gwe nakula naye ate bamuwadde bwa MP nze ngende mu conference ndemeso kayitire wa mukwano ndye ku kimere tugende ate tonswaza hallo abeno babadde ki banange wano si wa MP wanji banange nga tusanyusa obbalaba obutebe buwa omutuulire ekaawo yewe no kiki kino eradde bannyabo eradde nyabo oli otya ndi bulungi mikwano nkuliko amakubo sooka oleke mmwe temubuuza ku bagenyi kosi kyakujjukira leba obusiru wamma oli otya nyabo munange nze gwolaba ndi mukwano gwa MP ono gwe baakalonda twakula naye nga tukyali buto nga tuzanyira awo era bwetukuze so ndaba ntegeera bulungi gwani nze ndi mukozi wa wano waka nze nzize ne mukwano gwange mbadde nkwerabidde kwakyo andeseko wa minisita aŋambye yafunye obo MP kati nange ndimugaa tugende fenna era kyekyo tubasanyukidde bano ennyabo tugenda mangu yaali luddawo agenze ku mulimu agenze kola olwo tukoze tutya nga nalakasidde bwedda kambaletereko okunywa gwe naye bannange gena amaka ga MP gemuze ne muzanyisa bwe mutina gwe kati owekyokunywa yangu we nga sinava mu mbeera leeta ojja kumpulira ojja kumpulira simanye bannange ono naye ngaasooba bulala kino kyeki kino bakiyita kyakunywa bakiyita yogati inamaani yogati inamaani yogati mbadde nga muwulira bamutenda okuwooma ate gwe biveeko saba webaze tosaba ekyokunywa weekiriamiinagwe komyawo ekyokunywa wano kaana gwe tuula wano nkubuulire nabembw eno de wano naawe saga akunzira mu maaso kukulya ntabuka obwokunywakakanya kitawo nvaako kati nowulira omuntu omukulu gwe kaana gwe omuntu omukulu naye nja kuwa oluyi ate nejusize kyakuntambuziza nawudeni gwe kaana gwe kankubuulire bakulonda mutoyi tozaalibwa wanobakulonda mutoyi laba bakakunyusa obuviiri notunuulira kasasiro ono nze saagala kumukyankalanya katiwulira naye bannange ngaofugidde kizibu MP otuuse soolina byosanyuka abaana bano wababuulira kye nakugamba toyina byosanyuka munange naye sooka ombuulire bano abaana gino emisege wagibuulirako nga bwegitazaalibwa wano kano wakagambako nga bwekalondebwa mutooyi n'oyamba kayambe weyogerere emukwano kimuluma kyogamba obadde obimugambabagam nva bimugamba ate lindako gwe nnyabo gwe no bakulonda ku kasasiro
tozalibwa mu makagano era toliwa wano mbulire kikacho banange kwani mami munyonye tuli bana ba MP kati no wulira ngomeba lero muri bana bange mami mukwani abitegera kati omanjo boka kati MP tula nkusomesa kankubuli kweno nva mu maso va yukderi kati mukwano gwange ene naye fuse kwa kunte mukwano gwange kwa mamba denku gamba abana bano nakugamba babulire tabazalibwa wano oli wa mulonda mutoyi oli yava ku kasasiro abana abo ateka nkubuli sirika MP anaye nalitesezze obweto waze bwobo bwa busiru odawo newe fula mweto waze mweto batukola deka nkusomese linda ko passport badoina linda ko obweto waze kitegeza ki obweto waze kwikuogira amazima omuntu ngono gwe walonda nomwatulira nomugamba toli wawa siba bweto waze uje bitufu naye mami bitufu bitufu naye muri bana bange transport what does it like transport sirina kakati mukwano kale amba werekere kawo ne yanziza mukama abatamu kale bambi webale nyo kata bana bange muje mami bitufu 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 naye bana bange bitufu kamba bulire mami bange kama chuba dolimba muri bana bange musigadenga muri bana bange katugale bitufu temufayo kakati omanje tugenda kukola bana bange obweto waze bible yetugamba ati baamukisa ababeto waza baamukisa era njagalamba bulire bwetu neto wazanga mulo muneto wazanga bino bina bibabogeddeko tewali kye mugenda kulaba tewali nabo kumala yo ibyavudde kuki bino byonna bana katonda bakubimaliriza yo bano bennyini bebayikiriza omugenyi ate ba abagenyi babadde bakatuuka nembaletera kayogati banyweko bano ne bambajjako kati mulaba bana bange kati mwe mwakoze ensobi kubanga ebintu bible yetugamba tubiteke nga wansi w'ebigere byaffe byakukozesebwa kayogati kano kabadde kakunywa tubadde tusobola okufuna akalala mulidde bana bange kati tusobola okubeera nga tubeera bagumiikiriza mu byonna bye tukola tusobola okufuna byonna obwetowaze nga tubutadde mu byonna bye tukola tusobola okufuna ebyo bye twetaaga kakati bana bange njagala muwulirize tusomenga ebyawandiikibwa bayibuli etukuutira obwetoowaze kubanga etugambye nti baamukisa abo abeetoowaza mukama abampeera ennyo omukisa mwebale ennyo okumpuliriza naye njagala mubeere nga yonayina gye mutambulira mu bantu bonna mubale ekibala kino ekyobwetoowaze tusaba kutusonyiwa mbasonyiye baana bange mukyali baana bange mbaagala nnyo mukama abawe mukisa bannaffe abooluganda omuzannyo gwaffe guno gubadde guyigiriza obwetowaze bwe tuneetowazanga tugenda kubeeranga nga tufuna ebyo ebirungi mukama batuwere nnyo omukisa haleluya twagaliza abakyala omukisa gwa mukama